kansala ya kamalo kolao na wao wagudemu kitu tebanga baluziba mu balukola luli bize balukola ngere ntambula te kyayitira yo dare okubotoka ko lugudo luve Kampala kudde Masaka bitundu byechengera kitukize bibuzo kumbera ingudo mugwanga kakati lwe bategedde nti engudo ezo gyezili era bagenda kujja babinyinyonyole tugenda bayita bajje babinyinyonyole babitunyonyole nolecho engudo ezo singa baba bazikoze ziwa relief kakati we tuogerera ze bakozesa nayo lwo kuba zattaka bwosanga ekimotoka ekinene tekidda bali kubanga kimanyi kijjagwayo buli enkuba bwetonnya engudo nyingi mu byalo ne mu kibuga zifukaganyegenya ezimu ne zituuka n'okugattulukuka amasomero nga Kagulwe gali Butambala ate nga abaana baffe ab'ekiganga gye basomera kindeese ku ssaawa 12 mbeerewo kulaba bayitawo batya guno omwala tugwogeddwa okumala emyezi 8 tegukolebwa tunyululayo bunyuluzi bantu nga tuzigenda emirimu gyafa olw'omwala buli mbeera bwefuuka ey'okusattira bannansi bakanya kwemulugunya nga bavunaanyizibwa ku by'enguudo bongera kubagumya kati tugeza kukola ki kugeza kulaba tetukola amangu tulanga bwe tusobola bwe baba kisobose olwaleero nga tumaze okukikola okutereeza motoka zitalika okuyitako n'ekiki ekiyinza okutaasita ebyentambula by'eggwanga ne bitabeera ku bwerinde byonna ku NBS Barometer Kasa Meme toseguka itandise Barometa Kasameme kwaniriza ku lunaku olwaleero olw'okubiri ebiyitiŋŋana bingi naye kituleeta wano kwe kuwaayo ebituufu by'olina okumanya ku lw'obulungi bw'ensi yattu Uganda tugeza okutandika ssabbiiti ng'ebimu tebitambula bulungi n'okusingira ddala ku muliraano awo mu ggwanga erya Kenya abaafiirwa abadde omuduumizi w'eggye ensi yaabwe yafiiridde mu kabenje bigambo tebyatambudde bulungi nyonyiridde ddala bulaba amawulire bwe gatambula ne bwe gagoberegana e Kenya awo ne okufa bwekutyo bwe kubeera ffe ssabbiiti egenza okutandika nga pulezidenti atutaddemu enteekateeka endala yalonzeeyo ba assistant RDC 357 tulina ba RDC tulina ne ba deputy ate yalonzeeyo ne ba assistant ndabye leero paalamenti ng'ekyesibyeko nnyonyi ddala ebuuza nti ate abo bagenda kuba bakola ki ekiseera bwe kinaatuuka okubyogerako tujja kubyogerako naye ffenna nnaku zino ekitusuza tetwebase z'enguudo bw'otambula mu Kampala n'ebitundu by'eggwanga ebyenjawulo buli muntu akaaba n'okusingira ddala muwalabye ebibadde wano ng'osomoka Kyengera ogenda ku lw'e Masaka naye si we wokka twagadde tusooke tutunuulire ekifaananyi kya Kampala kubanga bwe bwenyi bw'ensi yattu Uganda buli Kampala lwayonooneka ate obwenyi bw'ensi yattu Uganda tebutambula bulungi kyekimpisizza abakulu nga bwe tukulaze mu mandiso esoose awo okunnyonnyola n'okubaako bye tutangaazibwa ku nguudo z'ekibuga Kampala n'ebitundu ebyetoloddewo ate tujja kutandulula ku bigere byaffe n'okutuuka mu bitundu ebirala minisita Kyeyune Haruna Kasolo wano waali engeri gy'avira ddala minisitule y'ebyensimbi ajja kuba tukoze bulungi okutunnyonnyola inginiya Bali Mwezo mubaka w'ekitundu ky'e Nakawa East gye tuyita obuvanjuba Nakawa East omanyi ffe mu Luganda tetuba na buvanjuba bugwanjuba ne tuba n'obukiikaddyo n'obukiikakkono abala bakiyita nnyo ate amaserengeta n'amambuka naye ffe tuba n'obuvanjuba east obugwanjuba west ate ne tuba n'obukiikakkono n'obukiikaddyo gye tuyita north and south naye ono wa buvanjuba Nakawa East inginiya Luyimbaze Mulensa amyuka ssenkulu w'ekibuga Kampala ekya KCSA kye twogera waali wano okubanga bye bavunaanyizibwa ku nteekateeka za Kampala tumanye ensimbi bwe bazisaba ziwera teziwera naye bakola omu mukyala Dorothy Kisakanga agamba nti twetaaga tuliyoni nnyo zino tuwa buli mwaka enguudo okutereera oba lwakuba teziba zifunanga bye bikyagaanye naye era obutonotono bwe bafuna nyama ntono okaayana erimu nkwawa kiki kye bayinza okukola honorable Betty Nambooze Bakirike waali ku lw'ensi yattu Uganda ne ku lw'abantu b'emukono mu abaamusindika mu paalamenti ate awo mune Charles Rwomushana munnaffe bwe tubeera wa Katonda w'amaanyi Katonda wa kiseera mukama akyamulesewo olw'ekisa kye kubanga alina okubaako byatuukiriza oboolyawo bw'ali baayonooneka mukama w'ali mutwalira bwetyo bwe tugenda okubeera ekiro ky'olunaku naye Rwomushana era ojja kunsooka kyobola nteekateeka nnyo byoyogera I have to be there era nze kuba nze njokubanga mba nnyonyola ni omusajja ono bwe yava Makerere najja ku Barometa nga nze nkwogerako ebitufu kwata eryakumanya okusinga nze bwe nkumanyi mpozi n'abalaba oyota nabo ani
kale bwetu betugenda okubeera olunaku olwalero ekiro kyolwalero nga twogera ku ebyo byonna atabeerangako ku barometa ye ingini ya Ruyimbaziwa sikulabangaku wano okuleka ye nyini abalimu ezo nalimbaddeko naye sikulagwekankuweeyo omukisa okulamusa kuba tulaba tuke tuwandika emboozi egwamakerendo oli otya kss ebitambula bitya awo okay mbalamusiza nyo bwena batunize mu programu yaffe amanya neddoboozi bampita engineer David Saluimbazi nzamyuka nankulu wa Kampala Capital City Authority zizo okutangazamu bannayuganda ne bannakampala ku nsonga ezitambula obulungi nezitusoomooza mu kibuga okulaba nga mutegeera nti tetusudde egwa naggamba naye nga tugezaako okulaba nga tukola kyonna ekisoboka okulaba nga bannakampala babeera ne network system ekola services tuzibawa because babanja service ate fe service fe tulina ogibawa naye tulina ebintu ebitusoomooza bitatuganya kubawa service nga bwe bajagala embalira yeggwanga bwemala okuyisibwa tulaba kesizi ensimbi zebeefunye newankubadde ebira byaliwo naye lunaku lumu twakolabanga nawe wennyini kweoli n'omukyala Dorothy Kisaka nga muli kati n'omuduumizi weggere eggwanga yerya UPDF nemulaga nti kakati ono kaalambudde enguudo za Kampala bannayuganda enguudo ziteredde kiki ekyagaana okay tulina okukkiriza nti gwamu obuyitibwa ntizikolebwa n'emipiira gy'emmotoka Earth Roads nga terulabangako yadde ku maramu zenguudo zetukyalinako mu Kampala muno ziri olukumi nga mwebina muziizo kubanga 75 zezo kezalizalikukora nekwezo atakuwadde ebitundu bitono ebitundu kumpi 70 byagwako dda design life yaazo yabyo akati awo njagala okutegeeza nti twetaaga ssente ng'ekibuga agenze naleta baganda banga ba gundi SFC. SFC tebalina bukugu mu nguudo kino nkikubuulira. Tebalina bukugu mu ki? Mu nguudo. Abaana abakola mu SFC bali ba students bange. Basinga ku masteringa bizimbe. Era sina bakola bayo project nkadde yonna okujjako zine za cases zabatandise nga za nguudo. Mbulirayo oluguudo bali bakoze mu gwanga muno. Okujako zine za KCC. Ereza KCC bali mukola biraka. Bali mu section repairs. Tagenda kugamba nti olugudo lwonna lulamba. SFC alukoze. Ntegera bulungi nnyo. Era nsaba. Wofuna time. Ojja tulambula ekibuga tulage nti wano bakozeewo. Ne wano bakozeewo. Kubanga nze chairman wa kakiiko. Akatwala ebyengu. Era nkyemulugunya. Naye nga nvudde ku ekyo. Ng'eggwanga. Ng'eggwanga. Ng'eggwanga tuli bubi nnyo. Nkugambye section repairs. Waliwo enjawulo wakati section repair n'okola oluguudo. Section repair okuvanga wano nga wajjudde ebinnya tugamba nti wonna katukole ki tugira tulongoseewo. Eyo section egwe obuuke owalungirungiko dde owalala. Section repair. Ontegera bulungi nnyo. N'olw'ensonga eyo njagala okutegeeza ate tuve mu kugamba nti SFC ekolera ssente zaabwere SFC balina omusaala okuva mu consolidated fund SFC yes SFC bakozesa motoka zaffe eza KCCA naye nga tulina ba contractors ababanja tebasasuddwa SFC ezaayo ziguwerayo mu advance tebagenda kukwata ku mulimu nakakati basulawo dde omulimu babanja baluwa babanja aba SFC iye ate abagambe bakolera obwerere ani akulimbalimba tebakola magoba mubasasula naye tebakola magoba waliolabyo kampani etakola magoba neberawo muleme kutugira tebakola magoba bakola ki bajiteka obutakula magoba waliwo labyo kampani ekola nga tekoze magoba Mr. Moderator ani akola is it the Minister of Defense or it is a National Enterprise Corporation Minister of Defense yeah, again bakontakta the Minister of Defense Kadine Special Forces Command has an engineering unit yebakozesa so engineering brigade eva mu SFC nenga mu engineering brigade eva mu Minister of Defense aha SFC na ile Minister of Defense na ina engineering section. That is it. Kakati bonabali under Minister of Defense. But what signing endagano?
to signing a Minister of Defense because he rabida UPDF ne Special Forces Command. Nze nchali kuba na on sabye tuwali buzibu aba kugute bayina kukanya olese chimbaje nsaba mbaje nsaba hone engineer Luimbazi atutegeze nti aba engineer ingi brigade kilometer bajikoja kusente bwezi dine bo contract nze ba private contractors kilometer kusente bwezi kati wotiba tukole ebiraka ebiraka tobipima nti soleso buzibu ebiraka empima nayenga tusomo nendo nayachayogera rafwa ensokoreso tusomo obudengena kumwongera bwa wengira bari mwezo ne minister chabu zakatu chifune ndabandira chabu zen enyanukura yoli bandeza ndi batwa tukubebira kasose mukukola naibo botebereze bwentebereza kati SFC omwede gwekola ko ebiraka bitukola oba section repairs bakola ko bitundu nsavu ku buli 10 okusinzira I mean nga okompetenza msajja go contracting out because kubiva mu saving oba mukekereza bitundu nsavu ku buli 10 no bitundu asatu ku buli 10 asatu ku buli 10 yes bomuko SFC compared to company oba nanyi absolutely ingira bali mweza sokogenewa analysis sio twandi jagadi dala okujira biladala kubanga twali comparison nze nchibadde badde muko naye nga njagala okubuulira amazima matuufu nti tosobola kubantu waliwo contractor kubanja sente tonana musasula n'omumma n'emirimu naye ati n'ogenda n'okozesa omulala ng'omanyi nti ayina omusaala ayina omusaala wagujja naye ono contractor abanja asigadde abanja sente ezo tozimuwadde tomwongedde mirimu ekyo kimbiitinga naye enguudo generally mu Uganda yonna tulina obuzibu bumu newe tunakola enguudo ezifaanana zitya nga tukyalina challenges ezavuddeko n'oluguudo lwegundi okugwa collapsinga tetugenda kuona njagala abantu bategeere nti water levels zeyongedde naye abantu at our watch bazibye waterways amazzi mwe ganibadde guyita obulabe bw'oluguudo obusooka namba emu mazzi kati abasajja abagagga bazimbye mu ntobazi nti amazzi tegakyalina we gayita oluguudo mu swamp n'onoofiiringa Rockfield n'oteekamu amayinja naye ne ba amazzi nga tegalina we gayita n'ofuna floods oluguudo luno lugenda kufiiringa era kye kyavuddeko olwo oluguudo okufiiringa olwekyengera naye tekituuse kwolwo lwokka buli nkuba weetonya enguudo zibeera submerged mazzi ajja kunjulira we tuba tusoma nti obulabe bw'oluguudo obusooka mazzi naye buli nkuba weetonya niweesanga nti ekyambogo wa floodinze nagamba ministry of works nibagamba nga temuna bakukola luguudo luno mujje tu opening waterways amazzi gatambule buli oluguudo obefield manya nti ne kolansi yennyini ingredients zino ezikola kolansi bonding yazo reducing ekendera soil bearing capacity ekendera obugumu bw'ettaka era ogenda okulaba nga ages zitandise okwerodinga otegera bulungi nnyo n'olwensonga eyo naye tunakola enguudo nga tufaana bagamba nentuuza abakulu bano ne bagamba tukola enguudo naye tusooke tu opening waterways kakati buli nkuba weetonyawo waliwo bakakola ekyambogo wafuladinga ona wafu ninga bakakulawo naye ensobi ya bannansi sinsobi ya nagambye ffenna ensobi ya bannansi ffenna etagobera amateeka n'abakulembeze okutunuulira KCCA okutunuulira bino byonna nga bibaawo nga bayina rights okwevictinga nema weri kati wogenda wali sudiru amusode to mention a name kubanga ne ripoti ekiraga bagirenga mu floor ya parliament ngegamba sudiru olutobazi lwa kinnawataka lwonna ebitundu 75 ku 10 okusinza ku ripoti ya KCCA yalujjuza mu ttaka amazzi we gaali gagenda ne gayita ekitoogo omulimu gwakyo okufilteringa amazzi bw'ogenda mu nnyanja na lubaale era ku Victoria ejjuddemu vunyu lwaki kubanga kasasiro yenna ayingira direct n'olwensonga eyo njagala okubategeeza nti gavumenti tewaddeyo number one sente zimala kula ntukola enguudo nga naye natandise ne puliyamba egamba nti enguudo ekonomi egwanga ngaenekula nguudo
katutebele zamu yunra yunra era neunya nengeri ngeri bantu balese kuri genda nga yunra ku bilioni rwenda mwechi nana zebadde juanga yava ku trillion emune chitundu katwade bajiwadde bilioni rwenda mu chinana ne bajisaze bajitade 15 nenge inama banja mu budget inama banja ga trillion namba trillion namba yunra yunra ebanja eryo buli lunaku lyakulinga interest wa milioni 3.5 Erafu mukachiku twaga mati yunura mchocho ku chokola minimu emidala esokesa sula banja kwa milioni 3.5 milioni 3.5 okwantu buli lunaku zigenda nti naku 3 trillion ye amini bilioni ye mwegenzi nti munaku 10 kilomita yolugude weddeu otekira bulungi na ye government yafe yasazeo kulaba anti leta ba assistant RDCs ntegera bulungi abagendo kuliwe motoka abagendo kule okusasula musala naba bakuma nenga yera bidde chengudo ekijitusa Charles Romushana lwachi echengudo chichata wanya government kuza mbali katonda amanyi katonda wachisa ekijire ensensi tekisobola chovola bobuza bano bilio trillion 5 za wetaga zikole ngudu na yiku nkuba ki because aso sana obstacle oyina capacity oyina obusobozi okubaawo nge nkuba gyofunye yene yatonya Dubai you remember that rain tubana ku mwezi tugunana kuyita bofune nkuba bwetyo Kampala mu Malako even 50% ye nkuba yatonya Dubai wano Kampala mu Malako and how sure you ntegenda kujanja so olaba leader omukulembeze omulaba engeri ja planning lencha chechikuwa omukulembeze kakati bino yabade bogala byonna biri mu report ya kachiko ka parliament epo 2023 sija kubigenda mu because byogedde ko kilometers be zetuina mu Kampala zebakola eza tamaka eza maram ne budget sija kubigenda mu but let me look at the character yo mu Kampala ne character or the content of character yo mukulembeze wa Kampala oyana che bayita kasasiro ku stage ku kasasiro stage ojimanyi weli mpulira mpulira mkuru oya kamwoja ku kasasirao no ataksa imirira it's a permanent future kat wotu kira okubane permanent future mu Kampala and it is called kasasiro stage it's kasasiro so ekuwa ekifananyi Kampala kicheri ekyokubiri population nyingi katejja Kampala ye population elemedwa jeva lero wabado oku darabazana tempted robbery bagise robbery soroti olaye abantu ababadongo nga batunula abazo kwetegereza ekyo bali bete nambuza abada wangula akalulu they can generate member of parliament bayiti livo bunji baba de banji nyo kane webuza a city what you call a city just okuulira nti waliwo omuntu bamusibide mu kizimbe bayine muntu babasibide mu inada wadzi baba bakufuluma nga bakuba amasasi nabane babanukura muri bafu but the population was too big chikulaga it's very redundant are you know kulia and it generates kasasiro wano mu Kampala waliwo ebintu bibakuwa kabeka singe nokwegayira nga akwegayira maduka boba wetaga akavera boba nga wetaga stro buli kyogula mu supermarket supermarket teziramuza nga zikuwa akavera nga zikuwa stro tuyina obuchupa these buno bwamazi buno the way are generating them so kat ebyo nabigena mu drainage I don't see in the next 10 years nga tetuli choked sikiraba wo because buli population eno bwebanga buli emegenda kugenerate akachupa ngo you know obuchupa 1 million a day
ngabuku lukuta sila wangeli jetu, jetu marao. Now, so program jo ina, jo ulide mpinga yogerako, who is an engineer, and two, mayor of all places, Nakawa, ne mkulu wa KCCA, boge la kuba, viraka. The whole debate. Okuma ente debate yokuwe viraka, yekuze nyo, ya ingira mune president. Nanga muna ngenda kuwe chiraka, atokuma ente ritami ndo kuwe chiraka, nchuwaya na mtama ni wangi. Kata akulirama je. And the army, yekuwe chiraka, is not the army zimba na mboli. Tebale ta SFC unit, kubanga yezimba na mbole, no. Bale ta the engineering brigade. But engineering brigade si yekuwe viraka. You get? I don't know whether that SFC unit ina capacity zimba na mbole. But the engineering brigade, so there are four. Okuwa SFC okuzimba lugudu, totulima it was about saving costs. It's politics. It's politics. That's why you see the first son, Antumbayo Namba, Katakuli Rama J, Mukuru wa Piero U, Yajanara Mbule Vinya. It was all about politics. But Tarambula Vinya, Kugula Olgudu, Ngarwola Baruachi Ira. They are very good roads, parts in KCCA, because they are there. Wogena Okfairway, Hotel Bajuru Designing, it's good. There is no doubt about it. Chira Road, Chira Police, that bagulawo wale bitunde ebinyi babikola. So when they mean to do business, they can do business. Na hivi ina muchi binamu politics kakati tuli ku level eyo kube kiraka umenye kate yesute nunji ya minister jikubye kiraka, but at the same time aroza na kubanda we kiraka. So that's where we are, because if you are saying Kampala moja 80% of your revenue, 80% of revenue yetufuna is from the come again? 75%. But that's almost 80%. Yetufuna from the central business district. Then why don't you work on its roads? Actually, it's very interesting. Woina makorera ate wosinga ngono kubane ngudembi. I have never known this. But address yourself. Is your emergency, the emergency response system. Mutuwa kwa la constitution, tuwate kama jibayita contingencies fund? Yes. Nga walo disaster, wabiringa wo sente. Government wenge iteka mu sente, singa wabira wo katastrofe, sente tuzijewa, tuzijewa li. But tosoba la kuwa wone system, ngate ina emergency response. O ina bridge, katonga, egenze, singa walo to ina sembabuli. Walo somolo, ngo somolo kumara 6 months, oli yao olinze, nga traffic te flowing, chabatu wali de banga lienka, nacho kufixinga vudu. Tu, bobango manyintu norugudo, welufa, do you have alternative routes? You are looking at Jinja, weluku tuka, what else do you have as an alternative route? Nazono uzukola ko, katubosa ngo ino lugenda ikayunga, but teriso wala, it can't accommodate trucks. Then what is it for? Then Twina Road Fund. Parliament ya ise teka. Nga baga bulienna avuge moroka. Aine moroka anywa mafuta. Aino kuwa yo sente. Zigene munsao ya road fund. My guess was this was for the roads. Kakati mkuru walizibali mwezo. Nga tona wa kutonzia. Before you do your sums here. Is it called sums? Lamentations. Kunguba. Road fund ya kafuna siringi simeka, efurumiza siringi simeka, kungudu. Because this was money specifically for road. Sibu echiri? Yes, sir. Yes. Mokiriza kwa information. Kwa ni wakati. Road fund ya teke wawo erange inakubela ring fenced. Erange inakubamu more than 3.5 trillion. Kwa petroleum levy, fines, sente zimoto kezivi ingide kwe Kenya aludawa, ezo zino kwa anti zikola chika. Road fund ino kugaba 3.5 trillion. More than that. Kwa kufuna. Kwa petroleum levy, uka, ku 3.5.
batu jako nusu chikumi buli lita chivamu billion plus owamu sente za power road fund zili billion bina mwemu billion for example this financial year batu bina mwemu billion bina mwemu zewa KCCA camp and government zewa road fund government kwata billion bina KCCA kweze efuna ko billion 10 billion 10 on 3 trillion atabazi chuwa 400 billion no, no, you said how much is in the road fund ezili mu road fund bana kujiteka mu nkola tubana jitekesa mu nkola eracho tubadde ko but we get money for we road fund we get money zandi badde za road fund neta zigenda zigenda mu so where fund. Does it go consultant fund nenga te fund yene reading fence fuel levy tebana baje prescribing ino kubira prescribe then road fund lyo ko gamba so collecting akatabulika busatu ne kitundu singa right now tuli kwa location kati tuli kwa location yes. Number, 400 tuli singa nyakatuna ingiria ruimba zo gamba ti road fund munakola tena kola ti we must prescribe the rate of fuel levy gabulita ya mafuta ebako portion again am road fund kati it take ilyo o prescribing a fuel levy tena ba kuisibwa so in the meantime kati means of finance ekola earmarking or allocations ezige na road fund because kati principal yalindi okusenzira kukutambula kwe motoka ya motoka ngeri je tambula mu eyongero kono ne kubo so buli mayiro mtu ja tambula nga yuno ne kubo I know agabe ye 10 eh na agabe 10 chigenda mu road fund kati weta okubera we take it is stipulating chitwita fuel levy few level yegena mrodu fund kasovuge moto kaboti so sente hizo bezige ndayo chiba chitokirizo na chagambia road fund bezo kufuna 3.5 trillion tetuziwa the exact number sijimanyi the exact number nenga sente tetuziwa kati right now the fuel levy betwa kola the national road gundi act fund act national road fund act mutekere ya tekao ne yunura nokuteka road fund netuteka sente ku mafuta nti buli muntu yenna agula amafuta sente ezo aziwerako naye okuveteeka bwe twalisaawo sente bazijjayo gwa musolo bana Uganda baguwa naye ate gavumenti tezikomitinga nga kuki ku nguudo sente zivayo zivayo nene zitagenda ku nguudo nga kino okubeera zitagenda mu road fund bone batazitwala yo oina the consolidated fund it was supposed to be chali bwe chali supposed okuva wali ku nga baba labu bazi nezigenda mwecho chetuita road fund era ne tuteka one road fund act na yebano sente tebaziteka yo njitegede lomusha nagenda so inaba wadaza bakubira mazuma na yengo kuzi collecting eh, because bali mo gamani zo collecting years now inaba wadaza nze shoka buzo bajengula akakado plus nsasuliro olugudo every time muruka wewera ku lugudo kastoja sana esimbula you must pay for the road and question written simbi ezo zigenda ku lugudo and my answer is zigenda ezo ziragawa now then you have the use of garbage and into our drainage system katsibira ko maachi no chavawa yena yasoma aine moroka aina butu ayagala yoka sasiro mu drainage nenejo yaga chini za government of course why you not had on them really chiba ochitia that womshano juza butu no tuka wali drainage moyo wakasasiro because we need to change our mindset tetsobara kwanga tukomplaininga ku ngudo okufa atenga fetu onona drainage then dumping soil usanga chirole nga chijude taka bino maguru 10 bino byaka bage sino drug haka tugovimanya byaka bachaina chijude taka the soil is not covered nga kiri uwo mu lugudo enkuba bweto nyanga you all drainages are literally then lastly is the question of then of course no kuiweta kama to gabye solution bisino twaka na bichi because madam manyi ogenda kunga manku omaze kat SFC joyogera ko bwe bange ina an engineering unit ino kubange ina budget you can't have a unit in the army atenga te inachi budget ngateina budget teina kubanga igenda wa KSF genda so gwechoro was SFC and zenge kula bukozi ngano batu bajisasura absolutely because ina budget
It must have a budget. So, case said, "Kerala was also SFC. We were just going to government wait to wait until KCCA is a state house, because all money is from the consolidated fund. Yobo wangu manyint case SFC issue yangudo za Kampala is a security issue. Walibera wao nakunga tu yuno kukora pothole because president waita. Chige nakumukendeza speed umulaba mkube, right? And you think you need to intervene. Gwenga SFC, gena Minister of Defense, esabe sente from Parliament. Bazikuweleze under the Minister of Defense. Bakule bukozi ngudo. Gujo kule bukozi ngudo. Kesi sesigazeza ayo sente, ezikozi ngudo. No, no, no. Whenever, wherever you want to intervene, webasa round katabaga la kuintervene inga. Bajewa no watuwe mmeri. I think, do they have again to go to next media, mutuwe NCM to risawa maulide? For you, you are intervening for security. Ne president ngudo azitamu, first leader azitamu, au okay. Ino kukumba. Oita moro kabyo ngotwale mundu munsozi uzinonsozi zibajira. There are a lot of things they do. Kanso kembo za inginia. SFC babanja te babanja? Etu banja. Eo kare. Kwa babanja again da foro. Does it go to court to enforce orders? E babanja nga sende meka? I think etu banja nga milioni gavina. Milioni gavina? At the moment, yes. Kwa nga romesha na data proposal SFC mleme kumanja kesi. Siku wanga e yingi deo roburu njibwe guanga. Honorable Numbers. Lwaki ddala ekizibu ky'ebinnyana kiremye okugonjola? Ekisooka, nga tusooke ndowooza twogere ku bya Kampala. Kubanga ensonga z'enguudo ngazi. Ndowooza eno segmenti esooka nkusaba tuyogere Kampala. Era tufunziza nnyo Kampala kwa bwebwenyi bwa Gwanga. SFC Roads. Webale nnyo olwaleero okuleeta ku mulamwa guno. Kubanga bulijjo bwemba neemulugunya. Kirungi bwe weemulugunya. Wewabeera ekirala ky'obadde nga weemulugunyiza bwe kijja n'okola ki? Neweebaza. Neweebaza. Webale nnyo okuleetako omulamwa guno. Mwami Museveni ayitiridde okwerowoozaako ye kabanange. Kati minisita osekaki. Bintu bino. Omanyi kino byangenda okugamba zambaali. Mwami Museveni, kyembadde ngenda okukyeneewunya. Lemulemulemanyonyolekera maaso. Tulabye nnyo okutuuka mu ggwanga ne tufuna gavumenti nga mulina pulezidenti ye nga mu gavumenti yeetunuliramu ye everything else. Kiteekwa kubeera ku ye. Basabo ne banyabo, abantu baakola wano kampeyini ne batandika okuba ebinnya mu kubona ki. SFC tejjanga Kampala kuyamba bannakampala kukola nguudo. SF era gwe weebuuze, gw'olowooza onagambye nti waliwo UPDF, ekitongole kya UPDF ekipakasi ky'emirimu ekyo ekikola. The engineering brigade. Gw'olowooza lwaki eno eyajja bagiyita erinnya lyayo Special Forces Special Forces Command Construction Regiment SFCCR. Eyekola enguudo mu Kampala. Mu Kampala. Special Forces Command Construction Regiment SFCCR. Era bwe yajja e Kampala mukama wange. Bakola mapping of what they call the presidential route. Bakola mapping of what they called the presidential route. President ayita wano na wano na wano na wano. Oba, nti sing, ayizo okuba tayitawo ku olwo. Naye bo mu security nga bagamba nti singa wano wabaawo obuzibu, then the next load ajja kuyita wano. Ne bakola mapping ya entambula ya president musite. Ne bajja okufixinga enguudo ezo ng'ekigendererwa kya byakwerinda bya president. Era ng'ono bwakikoonyeko nti bagenda ne bagamba nti bo babala twagala wano atambulirewo bwe wati. Sikulwa ng'owemmotoka asibamu olw'ekinnya ne tuluuzinga eddakiika bwe ziti. Echo chiba chikompromising a security ya president. These people never came to Kampala. Okuyamba abantu be Kampala. Okufixing enguudo baffe bana Uganda. Bajja ne ba mapping out what they call the presidential route. That is one. Era kyovola ba mukulu Muhoozi Kainerugaba. Yakiyingiramu kubanga mu budde obwo ye yali ng'ali ku jje eryo. Mwami Museveni bwajja okusooka.
bano fetumuwa sente nyingi nyo first of all for his security eh mulimu neziri class 5 ze tutabuuza na kubuuza nti tukolechi tuzinyonyole tutya kino kya naku nyo nti tugenda na ku discussing awano tuogere no kuogera nti you know omanjika sitobera ngo oli wa mutima mubi you even expose yourself kubanka kati wano tutandise no tegera nti eh bano je bakola omukuru jayita which would not have been a discussion olide singa tukola ngudo ze everybody president nezimusangayo yebwa atambula mu Uganda ngati muli toilet ekifo kyo gamba ngabwe tulaba mu nsize bweru nti ever after so many kilometers wabira wo resting place yagula toilet yiye nayita naye bwatambula mu gwanga nti ngatemuli basirikale ngatemuli malwaliro afuna ambulance n'abasawobe nayita nabo naye abakulembeza abakulembeza ba worldwide batambula mu lokalu yale ya toile nedda communication yapo nedda abakulembeza bona mwozi kakati katugambe nedda seboleka nayo kulimba kakati mubera mutya mugwanga ne mutukane ku level nga nokole ngudo muzikola kubanga lwa muntu omu era bano basoka ne babagamba ba advancing bali olukadde lukaga mukuja bagamba bagenda kole ngudo ezo eh munna kwa na mwezi ana mutano mutano ku billionaires bili wakati president nadamu nayogera nabano nti bali sente ze mwaba wadde teziba mala kati mubawe bilioni 3 era basobola n'okumaliriza nga zifuuse 10 oba meka ekyennaku muli ateribira temubamu muwanguzi tosobola gama ndi kubuzibwa buli mu Kampala gogenda kusechuwalingamu mwami Museveni waita feba nambozo tuleke omanche chiri olwalero Kampala abalirirwa nti asibamu abantu milioni 2 mwe mitwalo 7 ku milioni 3 ku average buli muntu kwabe milioni 3 afirwe sawa 2 mu traffic jam padde onu average eyabadde mu traffic jam kasologo bayisizawo n'obutaala nga dduka atavudde waka nawe yaze fena tusirwa mu site wano 2 hours to traffic jam padde ze sawa lusanvu mu 10 omwaka ezo singa mu Uganda tukolera sawa nti omuntu asemba yokolera esa esente ntono mwezi ensengunju fa kolera dollars asatu kwana no gamanti buli lunaku ofirwa dollars chinana nti buli lunaku ofirwa mitwalo nga asatu mwetano mu traffic jam obo bwe buzibu bwe tulimu naye president bwatunulidde ekyo n'agamba nze nkibuukiramu wa n'abe wange nti mukole presidential route omuyita abaana abako n'abemikwano n'abazukulu mukolaawo era n'olwekyo sirina mulala agenda kunkolera nguudo zange SFC nkuuma kati egenze namukolera ki nguudo yigamu katono nnyo kazijawo baka buno nkomawo balumeta kasalome tunulidde ekyenguudo zino naddala ebinnya mu Kampala naawe tujja kutukwa neka tusoka obwenyi bwesi yatu Uganda katukomewo tovaawo akasameme kagendera dala maso barometa ku NBS joraba ebigambo bitogeda ko byebyengu dono kusigada dala ikibuga Kampala wetugenzo kuumulira mu ngabakuru buli omwatangaza dala rwache ebinya bicharemede mu ngudo ze kibuga Kampala ngensimbi zifurumizwa nga naba kugubaletedde okukola nenga olugudo bwe lukole bateruwangala uwadde omwako rurabe konti ngudo zino zikoledwa ziweze emyaka 2-3 enanga zikyaliwo awo tusoze okuteeka amanyi benda biwana ku social media baganti mugalani ku kigambo kyenguzi n'abakuru bagisaba olumune ngudo nezita kuleba bulungi kwanga mpitirivu n'ekyo tujja tukayona rimu nambozi njagala mudaki kabiri okubire kwa na degeze mbaka ngandi mbuddebo yoke nkomeona portfolio contract ya SFC Kampala bodda yo ku ngudo endala bano balete kiwandiiko mu parliament nga kiraga nti bano baluyimbazi bano bwe baba be bakoze enguudo ezo ne baleeta ba contractor abali assessed by them these technical people bano nga kibatwalira bilioni wakati we 10 ne bilioni 11 okukola kilomita y'oluguudo Kampala bano bakola assessment ekiwandiiko kye baleeta mu parliament kilomita y'oluguudo 10 bilioni
nga bagenze ku lugudo luliko kilomita 11 ne bagamba wano wagenda genda wo bilioni 10 naki 15 11 nga no lugudo luliko kilomita buli kilomita mara wo bilioni bilioni 10 obumbi 10 obumbi 10 kilomita ki bukola kilomita m bano 110 billions okola tinda Kampala aha ne babileta wali mu parliament bwe babi era bano ne baba buza ne wajja ne parliament ne gende kola survey okuzula banange bo banaffe mu nsendala engudo bazikolera sentemeka bagende Tanzania ne bazula nti Tanzania kilomita yolugudo olukolo obulungi ekolerwa first of all ne bazula nti kusize bayita state streets omanyi waliwo enjawulo wakati wa highway ne street kati bano bakola ku street ne bakizula nti kimalawo 1.3 billion ku city streets e Tanzania era ne soloti nekola ko ku ngudo soloti city eziri ku mutindo gwe gumungeza abaluyimbazi naye nga yekozeseza 1.3 billion shilling buri kilomita e Kenya e kati ne wabawo 8.7 billion ne wabawo ne je bayita zino engudo za highway e Tanzania olugudo lwa highway lwe lukolebwa 2.1 billion buri kilomita olwa street mu city lukolebwa sente zenkana 1.2 billion eza wano to 1.3 era ne soloti ne kigezesebwayo ne kikola e Kenya ne kizulibwa nti olugudo e Kenya okulukola obulungi ne luterera boba spending a 1.6 billion olwoku highway report eno bajileta ne mu parliament ne baleta minister ne bamugamba mukyala nabanja lwaki engudo za Uganda zo zikolerwa sente nyingi okusinga eza mawanga agatulinanye wane wafe nga basabe 10 billion buli kilomita mu Kampala outside the Kampala boba nongogenze mu ministry ku average mu ministry nga boba kozesa bilioni nya mobu kadde 10 ku kilomita eri mu yunura nga boba ba olugudo sente ze baspendinga ko ziri equivalent to 4.1 billion bwe tuba mu city 10 billion okay. Atenga wali olwo mu city lwe lwali tute sente ntono kubanga mwo muba mukyalina ku street za mu kibuga mchala nabanja yatugamba nti omanyi amakubo gani waffe lwaki bagaseera nti kubanga ga abantu eyo tugaisa mutaka lya abantu bali tusero kamala kati je tukole kubo tu abantu batusere ttaka tulina amateeka getaka agawa bananyini ttaka obuyinza era twagala mukyuse waneteeka lyettaka government ebere nettaka si kituufu kubanga bano bali yimbazite bagamba mbuno baba basasula bantu owulidde kakati so that excludes compensation wano mu Uganda nga temunakola lugudo abantu ebizimbe byabwe oba project zaabwe babula na bitu mamanya ga lugudo nagambe zoze najja kugundi drive simanyi kololo rise ekizimbe bakiyite kololo rise yo famu yange bagiyite gundi kubanga sente zisingo genda mirimu gino zibibwa buki bobibwa ona agambye Kampala rina 30% tamaka engudo nga nsanvu nsanvu mutano ku 10 nsanvu ku 10 nsanvu ku 10 mu Kampala tontabula mulina engudo kubuli kwezo kilomita 10 30% yeri kutamaka ne here this 75% yeyo 30 nkadde nyo erine emyaka 3-5 n'ogenda waggulu yekola asoli owedda owo ku mirembe gya Mutesa ejamini omanyi amini yalina yingini yanga alinga luyimba zingono amini naleta wana ba OAU batambula wali ku krokota wa wali president alambule ngudo omunayita abagenyi asamba bwati kola asavao nagamba nti ingini ya chaba dala bilira wano ne bamugamba sebo wuno uyimbaze namugamba namwita yegwe sebo asante sana president agenda omalako tukeri ekatwe
nga engineer ali ku board Kenya kano president ke yamugamba konti asanti chi asanti sana naye abantu abamu mutu sano bagazi says eyenkola nti namwe mufuneko ku muntu luyimba za bakwata ko na agama luno lugudo kilomita ekolera bilioni 10 luyimbazi asanti sana echongo chije konga maliriza amaliriza nakano this is very important information this is very important na yaji ulile twewola sente tukole ngudo za Kampala ne twewola twe ngenya nyumbazi chinjagala jeyo nti eze ngudo ba contract bali basabye more than 15 billion okuzikolako bani bagama ti 2.5 billion tujja kuzikolako information jimpe president agenda kuvayo yatugamba nti ngudo zonna mu Kampala mutabani wasubuluzi kulya bilioni si mutabani bilioni bali na yeye si mutabani by the way let me tell you it is a directive you see kizibu kye muri twali wo gundi kankubuli it's a directive bali mwezi tukwata direction ndo zwado kirita information saga directive kirita information president ya wa directive saga tukwate era direction ya black man ze kulya kachiku akavunanizwa ku sente ezu utegera bulungi nyo kale bali mwezi president musebe okitiba badde njagala nkusomere wano ye mama ngabovunula kati kumenane anikwali ini june mu june president Museveni mwezo kwa mukaga kati anti yes amaulire gano gensoma ini june president Museveni ordered the SSC to take over the maintenance of the city roads president Museveni said that his son and his senior advisor, General Muhoozi Kainerugaba, had approached him to help him in the construction of the state roads at a very low cost. So, daily monitor. Isn't it a paper of record? Published. Isn't it a paper of record? Cost benefit analysis yakolebwa KCC jinalaba nga ebinja square by the square meters bagenda okukola eza potholes nga company M yali wa de million 5 ene bagati jja kusoko million 5 million 5 company okole ebinja endalange wadde nga SFC ekozi 1. something 1.2 ngo aluenda legisizi zako million ngabi 3 yali dako ngeddako elimu million 2 billion isimili amini billion 2 otegera bunungi nyo andali si nchaji ina nokujina wakati information nolwe songe njagala kutegeza mukama wange eno yali directive okuwa president okulaba anti bawa SFC omulimu ate SFC ze billion azikosa mu kibuga woka ate suona kubanga ne KCCA team yono ekulibwa engineer wa division na yeli mukuzibikira binya at the same time yole eyonu information ni kaka ono kama ndo dewe kusaidde ko katono kuchibanje tukitwalira ekiko chabyo nyaka kati saka tubere ne saka tubere na buchaye ku SFC nda tujira ku wagala okumanya engudo za akolebo SFC ekola mulimu gwayo engudo za kuba ekituka abye wano binya service engudo mu kibuga abese FC bazikola gola baba bazikola obadde okumplininga no oyise mu kinya oyise mu kinya n'ekite magundi listen ekinya ekinya yagamba ekinya ekinya nayo bode ba minister mulede minister malo kunya mu kyakoma ekinya chemba denjuga yako si chabade mu Kampala ntibadde ne engudo zonna mwami ruimba zinginya zatu nyenyu dabese FC zibakola ne wona bonamboze nakidiza nti bazikola Neva azikola president yagenda kuita chembuze zakolebwa webatu sema kati webatu sema kati ne bagamba kati twedimye tubanja sibya bufuzi bwe muto we mukola buli we mubanga mukola ebichamu bagamba ko kubya ebyo bufuzi bye bichi kama mkulu wange onabona mboza gambe maybe we are talking about partisan politics but no. What politics is it engudo SFC ze koze ko kuliko lower collaterals no only once wa collaterals dwa kolibwa wa kolibwa ne lower
Lo, kungoja ziri obubi ebinyi ebitogeza wano ezo tezikola ki tezimno chokwe ziri bilioni mmeka ate ekirana you say that is not the point no it's the point what kind of sentence zibawe ekimu kireto obuzibu abantu balozo lugudo lokubye kiraka tubatuluzizo obujja tulukube kiraka pakati tuna sentence mara kuluza bojja e mama mu October tekitegeza anti ruja kubanga teruja pate zisigadi zisija kuona wali lwa kuangala banga chi kati twinzo kwene kilomita emu natukola section repairs on about 100 meters asolo amakulu wagate 900 meters zibazisigadde zibazicha sobolo kadi wana zonu nika zibazicha afu so changu ni kwanga makazi kile binyamya wano Hey, walini wonone kati unaloza ni ngudu ronone nenga kakati ngojeke echo tuteke doctor nudi abiche byono na mangwe ngudu zafu ona bulomusha na chialese oja kubona abona nnyo ne nyimbazi kati dwene kati omulete deye chirala ne chaji ya chikuba mubuze tu managing out dwene system mukampala kati wotunulira buli muntu wasanze nakasukwa kachupa nakasuka buvera nebilala nebizibikira ntambuza ya mazi nibizibikira ntambuza ya mazi kati amazi nyigava jigali badiga tambulya nigadda kungudo nezikola ebichi nizononeka nzikola ebinya so echu nacho chino chitunulira nti enforcement team mu city council teriwo yali badde kulo mulimo guno kubanga ugenda olaba nti ati nechilala era kwekono n'obutonde bw'ensi baba twaina obateka bisa silimu Kampala nga kesi si yes mukampala kati mukampala botambula olaba obuntu buno moteka we buli mwe buli bunti I think even after 1 kilometer mukampala oina osanga osobola kusula muki naye abantu tibaina discipline zambaje abantu tibaina discipline njo muntu atambula na atambula butamuzi bwakula ki bwakasuka katweta aga one you see ebuga bimwegomba zambanye jiwa baddo ogenze okumulira njo zero baddo laba ate kisingo okunkola obubi timwensi ya mumujonona ate bofuli make bweru no fuka mbo mulabu fu obuze nokubuze ndi wani bakasuka wakavera nenga bobeda munsi yo tokikola ki kati abwetuba twagala kati obula banti kati yo piero yo igiza bantu moyo gwa gwanga Bubu yagale ngudo ze nunji. Boku ataka vera. Atemulesa abana bagendo yigeza boku ataka vera kokano. Genda mbuze katunda bakasu. Abayi namuli mwaka ngenda gukufu. Waki kateke mu moto kayo. Obatambula nako. Okatwali. Okajakatwale waka okoche. Nyesi kufanga ugenda gasura ki? Gasu. Kati mu kibuga wanyi kisinzo tukola obubi. Nti buli muntu atunula butunuzi. Zambali nawe chikakatako. Okusanga omuntu nga akutta akaveera n'akakasukawo n'omuyita n'omugamba kajeewo tekikiddamu kikakatako kubanga oli mu motoka n'olaba omuntu nga anyakya asudde bweru ebi oba mu motoka mu takisi n'obuuza driver wano tuteekawo obuveera obucupa bw'amazzi tubuteekawo mu motoka yo kikakatako nga munnansi kubanga sente zonna ezikozesebwa zizo zambaali sente tukolamu enguudo bwe zifa mangu zambaali era tugenda kunoonyaamu sente okudda okuzikola so n'olwekyo bw'obanga tosobola kubeera na mwoyo gwa ggwanga kulabirira kintu kyo kino oluguudo bw'olutunulira luguudo lwo gwe walukola zambaali bwe lufa gavumenti erina dduuka era egenda kusala amagezi eteekewo omusolo oba yeewolera ojja zisasula Eje koleki ikole ngudo so kati wona bonamboze kyagama yes load transport si egenda yokka sitwaga kututunulira yokka era kyovula kakati means of works eri mukutunulira kati ku transport kule transport naye ate n'engudo design yazo kache twice design yazo engudo ziteekeddwa okubeera walkways abantu balina okubanga ng'ate kali waggulu wa booda tagendayo ate nga kagaze enaafu
Chumutu asumuro kutambula kuni batambula ni bagenda ne bine byokumaga magabo chuli bwa crossing oli bwa kulabwa ati musite nze ndoza mwami luyimbazi chikati chibwe nokutunulira ne mutuula ne mugamba chichi chetutanaba kokola kuba yo government sende zilesi yesi agala mwekwazi batuwaje sende bwezi batuwaje sende bwezi ntono tezimala sente ezo ze tusoso kuba we ntono muzikozeseza mutegwezo yite ntono chetuke dokutunulira kalengo kubira minister so nolwekyo nze ndoza anti chitufu engudo zonna mu Kampala zitekeddwa okukolebwako tutekeddwa zonna engudo mu Kampala okuzikolako kubanga ekibuga Kampala ye face yaffe ekibuga Kampala ye face yaffe nolwekyo tutekeddwa ku minimizinga cost y'okuzimba oluguudo mu Kampala tutekeddwa okukozesa approach esinga okuba ennungi esavinga ssente tusobola okuva ku bacontractors inginiya abalimu ezi abadde ndabye abadde abalwanirira abadde wano ng'alinga ababanjiza yes okubasasula si kibi naye kyetwetaaga twagala kuba wa mirimu mu site oba twagala kukola nguudo ku bbeeyi entuufu bano Japan government yatuwa grant to redesign 80 junctions in the city nibatuwa 70 billion shillings 78 billion shillings nibazituwa almost 80 billion kuchusa redesign 8 junctions amasanganzira ga mirundi munana mu kibuga nibatuwa 78 billion as a grant from the Japanese government echo nga kitegeza nti buli masanganzira bilioni 10 mutunule one of those places where they have spent that money ye wano kuspia olide naye bwotukayo notunulira luyimbazi this money ze batuwa because mwe mugamba batuongere sente tukole bulungi naye sente omuntu naba 78 billion to redesign just junction is botambula ningira lwimbazi botambula ebibuga nga si Kampala ebibuga bino ebirala njagala ogenda otunulira enguudo zaayo bwe ziri mu bibuga bino ebirala tunulira Masaka tunulira wa tunulira Soroti ebibuga ebirala enguudo olabe bwe zifaanana naye ng'ate bafuna ssente nki engineer Luimbazi bagaye musobola okuteekawo enkola esobozesa abantu abamu abalina obukugu n'amagezi ag'enjawulo okubayambangako okubawabula mu nkulaakulana y'ekibuga bagezezaako kwawandikira namwe temutuukikako Captain Bwonkaliwaliwoneinginiya yabadde aleeta amagezi inginiya Luimbazi nti entabula ya stone base bwaki ovula enguudo kati zisinga zifa mangu lwaki nti kubanga stone base mwe mwagala kuleeta stone dust mumuteekewo neye engini yakugambaomutabula mugulavu notabula mumalamu akola kibase ekiki akasameme kolaba kagendera ddala maaso era nkutegeeza nti kyandibadde kirungi ne Afro Mobile app yono banga ogirina nga wagitaddeko dda nti bwe tuba tugendera yate oba otusigala busigazi ng'otugobera kasi ogenda ku Afro Mobile app yookirabukiriza olaba NBS Live we tubeera ebigambo ne bitambulira ddala bulungi ate n'emboozi enneeta kusubwa omuweesa ekimuzimbya ku kkubo okulagirirwa puroguramu eno ekolebwa abakulu abali mu ofiisi eziyinza okutuyambako okuttaanya bino ku lw'obulungi bw'ensi yattu Uganda mutuyambe musalewo amagezi ge mujja kuno gayamba okkuza ekitiibwa ky'ensi eno Uganda engineer njagala katugende tumalirize kiki ekikyalemesezza emyaka gino gyonna gyona mu gavumenti eno mwokolera obuguudo kilomita 12 mu 10 naye emyaka gyonna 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 tukozeeko kilomita 7 mu 5 kiki obwo tumusula kera ku makya obubuka 12 mu 10 mu Kampala wano ne bwe mutema omusala gwa baminisita bano nabaka ne mutemako 10 musobola ne kiki ekikyaganya kuba waliwo byobadde olina okutereeza sagala kontana na mukama wange ono bokasolo ninge kizibu kya Kampala
sente zetufuna ntono okuwa service sente tezimala nebwe tuchuse enkola nti government egenda okukola emirimu gino sente tezimala sente zo ntono new of course sente ntono zikoseza ebitongole bingi nyo atenda nebwe mu SF sokoro mulimu era tena kya manje ke kiyamba ku no eyamba kiyamba because kalibotunia nyaku kwata yambi yegebi 30% nyakusomera rice SFC mukubye biraka buli square meter okay SFC tuchajinge mtola ko members mukudabirize ngudu okudabiza kwanja wulo kukubye biraka ebiraka bye bituli ebituli byola bakogera ko sa chikuba cha kigambe cho kigambe cho wambo kubye biraka tuko SFC tuchajinge mtola 17 ba private contractors batu chajinge mtwalo abiri mugumu buli square meter Oya singa abiri mugumu. Yes. SFC 17. Mtwala 17. Oja kwewunya oja kwebuza lwaki? SFC amafuta agagula BM cement msasulya sente zezimu. Kwegamba ba meeting at the same direct costs of operating or delivering omulimu. So saving jetufuna is about 20-30%. Kati wetu kola sectional repairs. Esasula. And SFC. Amafuta bwe kagula ku petrol station. Atutabite misoro babo wa kampuni. Well. Nga contractor. Tuina babo wa kampuni. Tuina obude butono. Esasula overheads. Akati ku sectional repairs, SFC charging akawumbi kamu ne kitundu buli kilometer. Private contractor charging obuwumbi bubiri. Kati SFC obuta charging amagoba. Kitu yamba okusobokoza sente ntono zetufuna okukola okufuna mu ekintu ekingi kati nzire ku bintu ebirala ebyogeddwa ebintu bya mindset change wali okulooza nti government ejja kukola buli kimu nga ffe tuwonoona sometimes nali mu nsi gye sijja kwogera wano nabwe omusajja ng'atambula n'embwaye embwaye n'epama ku kkubo n'agirinda bakuyita kugenda ku kkubo n'agirinda n'akwata kazambi oyo n'amuggyawo n'agenda naye Mukampala tujja kusanga muntu agenda kukola kintu ekyo. Tufuna okusoomoozebwa abantu okuzimba muntu abazi. Okusula kasasiro buli bwe baagala. Ebyo byonna bikosa gavumenti in terms of cost zetuyina okukola ki? Okumiitinga okutereeza ebintu byabanoonye. Tetusobola kusasulira buli kimu. Tuyina okukyusa engeri gye tweyisaamu mu kibuga. Ffe nga bannayuganda okusobola okukendeeza obuzibu obuli mu kibuga. Kati mukyala Namboza agambye nti Japan yatuwa obuwumbi 78. Okutereeza junction. Bwe tuwonoone. Mu Kampala. Naye tunyagala kukitereeza. Contractor akola mu Japan. Okubidinga omulimu guno bagubidingira Japan. Sente basasulira Japan. Si ffe tusasula sente ezo. Oba bamanya wano zijja kubulankanyizibwa. Si kubulankanyizibwa. Mugamba tuzibba. A supervising mu Japan. Hey, na supervising mu Japan. Yes. Kamba KCCA is like the regulator. Twina consultant of Japan, twina contractor of Japan. Ne sende ziva Japan. Ne gomo ne mugukoleba. To gukoleba. Ne kadu ogama ndi KCCA is a saint. Chiba chichamu. Oye politics gunyaka lokuja mu bintu. Oyinzo ogama ndi kati fem KCCA fetulega saint. Sife tuzireze. Sente zatu webanga ngachirabo. Nini basa naye abagabe kirabo nabagabe kirabo kirabo baba chikozi bini ne balambulwa ngiri je kinakozisibwamu so singa waza SFC wakati SFC kati ono government KCCA reze sente neta kula muli mulunji kintu kichamu tutulawo nafe tuluuza twagala nyo kulele gwanga lino kubanga ebintu bivayo bulunji tugambye genda kunsonge dako iyo gamba nti obuwumbi sente ulira kankwekla tukesho ona binambo za mureka mara iyo ogera ku sente zisidwa ku ngundo mu Kampala ne tugamba nti kiriza malize malize kamara ku malize genda maso baga amanti ngundo ziko singo bombi 10 paka 14 ensonge tujiramba ku maleba abantu abakola report ezo siba na ba engineer batwa ne babala ne patategera chi kirimu loan ni bagabanya mu bugabanya sente tukoza obuwumbi 6 ku kilometer nga KCCA the sente ntufu mukoza 6 na yero licha kwa daga ambye e Kenya bakoza 1.3 e Tanzania 1.3 bachike sako ne soroti kati nyagalo mpe omuntu omutendeke iyagende Kenya nga engineer
nabala ebeye yo lojo kutegere njawulo sebo kati okomparing munene kamera yapa bine mindi mino kati ino kukanya ndi toja genda mulago osalo okuwa abasawo sene bikaze bayino kozo kujanja bo mulwadde ayino musujja ayina kansa ngoguli mu parliament osaze wonti gogenda kumubalira sente zetago kujanja bo mulwadde keta goli atimu omukugwali mu chintu echo tulekera kujana ku tv ne togere bintu ebichamu tutubuzabu ze gwanga enkole ne inoku okuchuka kati kokuja no yogera ku totekera dukuto cho luli Nairobi lwe bogera ko enkudo zetu zimba tuteka kama tala tuina ku traffic lights zino ebitali bite echi emotoka nenda soko sidike between you and me kati tuina covered drains tuina walkways abantu bayina okutambulira nezo tuzina mu Kampala wan tuzina mu Kampala Ingudo zetu zimba mkwano. Kati zetu kola. Ingudo zetu zimba kati. Bitu zimba biebio. Kakati, parliament ni ya yise teka the public procurement and disposal of public assets authority. Eri kiliza government okulanga emirimu. Abantu ne bajjanye bavuganya. Mukuvuganya uko tuba tufuna value for money. Omuntu asinga okulambula sente entono. Gwe tuwa omulimu. Tuinza kujia teno ombuza. Nga mazo kulanga nti abantu bajie. Mubidinge. Katino jeno ombuza nti kati, what is the saint? Chiba chifula nenge, kubuza abuza gwanga, na kutuwa mirimu jiteta agisa. Chiba choku fokasinga mkuteleze ngudo, tuja mkudono kunyonyola bantu. Okay. Gana mateka gona gaita mpale ya mehiti getukozisa, ibitunga yunewe kozisa. Wawali obuzibu muteka, ngamu wabali mutekiniko? Obuzibu wabali muteka politics. Biabufuzi bino kujia kubuza abuza. Tumazo kulambe bili mchini. Ngini ya, ngocheko politics, tukambe. Jeteka ligaba ABCD, nechitu kereyo kujia yusende mbanko koro mwini muguno. Ababaka mpale mwini mbawulide, niti nikesi vada mpale mwini. Basu mwini kuchusa wali okusomoze bwa, nukula bulonji omuli mugu. Kati pale mwini njini etusabi, tukole ngudunga abantu ino wapatambulira. Abantu ino kwenye na matalanga, abantu watambulira, na itekono mekola. Yes. Traffic lights ino kubira, utu ino kubira ku international standards. Yes. Kakati tulanzu, tudukoze design, rambulu ebintu ebyo, kati tulanzu emirimu. Abantu ba biddings, asembi okusaba sente ntono tumwa domulimu. Kati ombuzo otya, nti kati tumazo kuwa omuntu wa bei ntono ennyo, nti kati atenga tukobedde mateeka, parliament gazettinga, kati njano ombuzo nze ntude mu office. Mazo kula buli chongambi, nongamba kati what is the sente? Ati engineer, ebintu ebyo bilomu bitutabula. Wanze ambayi kya badaga. Nti gulabe li teka li okolira mu parliament li yakuwa. Olaba nti likuwa bulungi okola omulimu ogwo oba osobola okuwabula parliament. Yes. Singa si teka eryo. Nandikoze bulungi. Naye singa muziramu ennyingo eno, tesente bwe mukusobola zifuna oba procurement gundi ensumbuwa, muziramu kino na kino, ntuukirize bwendi, oyambibwe. Tuba tulina kukyusa mutindo gwa nguudo zetwagala. Tala abamamba abava mu byalo okujja okujja mu butale batambula kiro. Amatabwe gatabira ku street. So parliament ereme kuba kunyegereza ganti musaba bilioni mukaaga naye kibasabisa sente ze nyingi musobola tukiriza ebyo bina emitindo gye batusabye okuweereza. Siku sisi ate kutuka tumaze okukiriza ku mitindo gye tukugwe twagala ate gwe nze tekino kupasa nojo nombuza ndi atina leze sente sente sisoba kuzirega ndi nazibie oyo kana kunyonyola entia omunange kubira yingi ogenze Tanzania olugudo lwogede ko tulumanyi nogama duli ku bilioni kaumbe kamu no butundu busatu bakontrakta benyi abali Tanzania bebajja ne ba bidding awano bebavuganya wano sibanja wulo bebamu Kubira ingine. Nekatunu, kuhayi wezi onevo nambozi chiyadesa. Ati, explanation ya watu onevo pay minister ya rintufu. Nti, wano sente ze tuteka mu compensation. Adizi singa. Izuze njini zikole inchi. Compensation is ya. Right of acquisition. Badinga mba no. Ya, right of acquisition. Zizi singa zikole inchi. Zikole ngudu. Chovoya ba. Ntua ntua tulese teka. Ya compensation acquisition of chi of land eh era ne litabulira waba ni badira babubi kati chi ya present cha government o sentezi wodi bwategira bali mwezi bwategira ntugurugenda kuita wano kubanga ya ina takalie aina obwananya information ajifuna mangu so ya duka mangu na agula urugulo rugendo kuita
natulege bill ka speculators sizira muteke iriwo kati oteke bokusasula honorable kasolo mukama wange mukama wange naye atude time yange kati echenja ule kiti mu KCCA tukunga abantu tuwetaka ku bwerere ne tubazimbira engudo enako zino bitukola twatukola ku malemi yaka ngetano bamukago batu wetaka ku bwerere tukompensating abantu netu uplifting the value ya land wetu isize kubo so omuntu agamba nti ate tukompensating abantu sente kutaka tusobola okufuna sichi cha sichi tu amako highways atwa tuli kwa highways odi muyunura tuli mu KCCA so ekirala ekiretawo obutategeragana feneba politicians engudo za fizisinga zetaka kuza bujja bitukola nga tukubebiraka tukola sectional repairs tuba tugezaako kutereza ambera abantu babereunga betu government bwenonya sente ezina david so, zengudezo ejamwe gagamba te katukubirire kubirire koko gabo tulinda hii nga tukendeza obulumi abantu bebayitamu kati olugamba nti engudo teziwangala ngoluguru tulukubye kiraka kulabanga tokenda gula shuka bizobaz tobera mu jambu banga pamvu kiba kikyamu mtu nanya okuba ati nga tukoza kukoza sente ntono okulabanga ekibuga kisikala kitambula kale Engineer, nyamba kuingilia munno kwaka tukutegera bu technicalities zao. Wao wali okusomeza. Njara nyo tugenda kuva ku barometa kuno nga waliwo solution. Njagala kuwa solution. Number one, government ino kuteka sente mu kuzimba ekibuga kubanga kivaamu sente piti. Tufirwa nyo. Can kwa example. Tufirwa 240,000 man hours. Buli lunaku. Emitwalo abiri mwena eja productive time. Jitufirwa mujambu. Buli lunaku. Wobozi bazemu ze trillion 10 omwaka ezifa ne kizulwa minister nakomawo kasaija parliament nagamba this time the entire 2000 shillings enkumi biri zonanga bwe tuziteka ku mafuta zona zigenda kubera ring fenced ku ngundo ngecho kitegeza ntinga tufuna trillion 13 omwaka so kubanga trillion 13 ngazija zivave ku mafuta enku bebere bibi nezigenda nezigenda mu road fund era waliwone ekizibunga bambaga amati naye sibuli agula mafuta nti abere sibuli mafuta nti gakola ku ngudo ne bagamba no zona zigendawo nga muva 13 trillion naye okusinzira ku report government je yafulumya mukuru kiyingi ye yagironchinga kiyingi minister tezisobola kubamba 13 trillion Buli lunaku Uganda ekozesa 6.5 million ulira sebo buli lunaku ulira minister buli lunaku Uganda kitebelezebwa nti Uganda ekozesa 3.5 trillion buli lunaku Uganda ekozesa 6.5 Nakauka. Nakauka nakauka maya nekula gundi endala eya masaka chotera uwo kati njaka lokubulya bagenda twala mu koti kubanga twakoze da commitment eyo kola lugudo olwo ne tusayina contract ne sente tubajiwadi donawa ati nkugamba oku ezigenda kusasula compensatinga compensation this is an oil road kati mulinde mwe na minister emuno mu mulemu akamve wa oja koma wechi malize rumu compensation is part of Uganda's food omuntu we chote na muntu we masaka amwele likiriza first of all ukimanyi bulungi uli member of parliament atoli mukuku kwecho olugudo olo tugenda kuya pre-financed
compensation and adjustment. Ekyo kubite kuli ko compensation wona yona. Atu wakana chi. Tekuli. There is no compensation element. We in Kampala. Tekuli ko. Kale munideko. Ebe kambe walu musana. Mama chotera. Kale chotera masaka. Lomshana. Kuli ko compensation. Nina ko. Lomshana mpa we forward. Kade. Bana mwe bya mwe bya mwe bya ufuze. Au parliament. We wacha wacha. Kuli mo petition parliament. Ya compensation. Njagara solution wa makubino. Mpa. This is the daily income. Andi si mkuru liyembazi. Mkuru liyembazi. Mwana mnambozo linye kuwaya ya muno. Mkuru 6.5 million. Mchali mnambozo. Mkuru liyembazi akugambi tuyuno kubawa ni mindset change. Tuloze, tuchose kundoza. Na yeka tuwe tuse, uyunoku, you have to uproot. Ono na ina mainde ya fa. Kwa za mtu chaba chusa. I will give you an example, uyina kololo airstrip. Uli ya designing Kampala. Ya designing in such a way nti walwe nyonyi zino ezigwe ntebe unyonyo obut butalinga helicopter. Kayino kubani car runway. Kampala na ajua airstrips. Emu is na guru airstrip au police weri. Kakati akulira police ya Uganda, Inspector General of Police, I think kare keyo. Na jana ajiturulira wakati na azima mu ichi zimbi. Aha, endala kororo. Kororo waluwa airstrip. I think it's almost like 2 kilometers. Mkulu Museveni ya soka, na teka mu graves. Can you imagine? You that mindset. Tuwele tusha yugara koya asula kasasiro mu drainage. Na yoli ya raba airstrip, joina as an emergency. Na teka mu graves. Tuina ugurevu zibiri. Yarule ne ya msazi. Kakati basture ne bazima mu kipaviri bare bizime bazimbiye mu kukorera mu mikoro ne national identity card. But omugenyi wafe omukuru so abo tebasobola kutuka. Nti bakyuse Uganda bakyuse ndoza ena eri positive enayamba Uganda. So you know kusubira mu bo surprises. Bagenda kukora surprises endala ngaza sikosa lulimi lulinyo. Chovola mufuzi bwawe baleta babaita ba investor ba China bo bagala okuzima mu lutobazi. Can you imagine that an investor itakale tuina lyo na wano nyu kuteka factory anonya mu lutobazi naye tugenda basabera enkuba yiyongera okutonya bifuke nyanja. Kakati mukuru yimbazi tuyambe gwoli ku sente gwoli ku contract tuwe baani yao aba deep state abali mu bubi because of money obadde chotide ki chotide obadde ayogera wano bya ufu wande badotu wali sira abanange ensimbi ze tufuna za ensimbi ze tufuna za nda badde kunamboze ensimbi ze tufuna za nda badde zimba agenda kuogera ensimbi ze nambuzo badde ki ensimbi ze tufuna za nda badde zimalengudu na yetu ina agabi agabi agaba mu deep state kakati no tuyamba ko nuka waliwo no nola bensinga bweta ngabwete bale amanya gukago awo wenyinya awo ngogenda kwa from mobile katana yogera manya egundi ku international anti corruption